Atukanirizaako omukutu gwaffe omuganzo ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli amanya n'eddoboozi lwa Peter Ntambi Jimzo Rich Boy Maxudi Junior muganda wange oliwadde mbukuuma nti osubscribinga kweno channel nilubeera nti ofuna agaakagwawo naye ng'ate wali emabega twakuleeterako amawulire agalaga nti Daniela ne Jose Chameleone tebakyaliwa mu bus sprinting nga ensonga tetugimanyi naye ate tukuleetedde ensonga lwaki Daniela ne Jose Chameleone basalawo kuba nti bakiyita nga obuzibu si bulala wabula wa mukyala mukulu gwe bayita Judith Heard. And now Judith Heard abadde kyaliwa Chameleone okumala ebbanga era nga babadde batight buddies okumala ebbanga era nga Judith Heard y'omu ku bantu abatera okuba nti babeera ku concert za Chameleone abasooka okugula tables n'okuba nti batuula wali mu maaso naye ng'ate ensonga tetumanyi ntuufu yaki naye nga twali tumanye nti ono Judith Heard just kyaliwa Chameleone okubeera nti die hard oba die hard fan naye ng'ate twakitegeddeko recently nti Judith Heard ne Jose Chameleone balinamu akakwata akalala nga tekakoma just ku bya music n'ebisigadde okubeera bakyali naye nga bano ababiri beeyagala Judith Heard ne Jose Chameleone beeyagala like it or not munnange twabadde nga tutambulamu wali ku kabaga ka Jose Chameleone nga weze emyaka gy'obukulu anamugomo twalabyeko abagenyi ab'enjawulo kwe kwabadde ne mukyala mukulu gwe bayita Judith Heard Nalongo w'abaana nga basatu awo Judith Heard yazze ne bakyaliba abalala awo ate ne Jose Chameleone najja ne bakyaliba abalala so mu kuteekateeka omukolo guno Judith Heard yakulembeddemu oba yabadde omutesitesi omukulu kwe yayaniriza abagenyi okuli Bebe Kulu Papa Sidi Palaso Mayanja Nina Rose n'abayimbi abalala era nga Judith Heard ono yabadde wankizo so mukutunulira mukuba nti anyumyamyamu n'okwerokaminga abagenyi wabaddewo ako kapata ak'okunywa so n'olwekyo Jose Chameleone mpolampola bwe yavuddengayo n'aba nti atandika okuba nti alaga bakyalibe kabebi akamubeezaawo ennaku zino era nga akabebi ke yalaze tekabadde kalala obulaye mwana muwala gwe bayita Judith Heard ono Jose Chameleone gwe yalazeewo nga mukyala we era n'amuwaana ebintu bingi Jose Chameleone yagambye ku bukabaga kano n'agamba nti nze nina bakyali bange bangi mbadde n'abakyala bangi mbadde ne ba friends bangi abakyala naye siraba omukyala ali special ng'ono omukyala ono ampagidde emyaka gyonna ate nga ambeerawo mu ngeri zonna sirwakuba nti abasinga bamanyi Judith Heard ng'omukyala omugaga alina akasente naye ate nze simwagalako bya bugagga bwe simwagalako bya kiwabula mwagala nga ye omuntu nga naye banjagala nga nze omuntu Chameleone nti Judith Heard mwagala nga omuntu so tamwagala nga serebu tamwagala nga kisono lwekyo Judith Heard ne Jose Chameleone tuba nti olwamaze okuba nti babeera introduce mu public bwe batyo ne batandika okuba nti bapepeya mpolampola era nga Jose Chameleone ne Judith Heard bawoyinza crazy kweno party ne batulaga nti beeyagalira ddala kati ebbanga litubadde twebuuza Judith Heard ono ne Chameleone biki tujukire ku concert zonna zibeerawo mu Uganda Judith Heard abadde atera okutuula wali mu maaso n'abaana be ne family naye ng'ate buli lwatuula Daniela abeera eri Judith Heard abeera eri kumbe nga amazima amatuufu tetumanyi ensonga lwaki beeyawula ate nga bano ba family friend kumbe ng'omu yakimanya dda nti oli mujjawe so n'olwekyo tebasobola kubeera nti batuula bonna basharinga musajja y'omu so n'olwekyo Jose Chameleone ayatulangiridde omukyala omulala ye Judith Heard simanyi gwe kyo kyogerako oba eno kapo esobola okuba nti kwatagana oba tesobola kuba nti ekola enaakola oba tekola kye kibuze kiriwo nti Judith Heard ne Chameleone okweyagala eno kapo ekola oba tekola tujukire nti Judith Heard recently yakadampinga mana mulezi gwe bayita Grenade Official bannange legendary okuba nti ali mu competition ne Grenade nakyo kiswaza Judith Heard recently yakadampinga Grenade Official Grenade ono yali aterawo okuba nti akwata mu Judith Heard ono mpolampola ate ebiseera ebyo ba Jose Chameleone yali akwata mu nzali simimanyi naye ng'ate bino n'ebirala byo olinda mu episodes of Zidako Nsikadde Ntambi Jimzo Rich Boy Maxudi Junior. You can follow me on TikTok Jimzo16 then ne Twitter Jimzo16 tubeera nti tukwatagana mpolampola subscribe sharinga commentinga tumanye opinion yo.